Yes, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibrahim Gemanya gange atagenda for Uganda. Yonajo sinziro okubanga otulaba nkwanirizaako eyakatwegatako essaawa eno era nga tusinzidde Kampala, Uganda. Wetuli wano tukyalidde omukyala amanyiddwa nga Nalongo Donzella Shila getugenda okubanga tunyumyamuko naye. Wali wano okubanga addamu ebibuuzo byammwe byonna bye mbadde mwebuuza. Jjukira omukutu guno tutunuulira abatutumufu mu ggwanga Uganda in one way or the other. So tuyina kuba tumanya is she a businesswoman, is she a socialite, ali mu category ki era nga gyosinzira okubanga tulaba nkwanirizaako ku Wolokoso Extra No Stress Music nga ye channel yaffe tusinzira Kampala, Uganda. Shila, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Obulamu bugamba ki? Obulamu bulungi. Baba obulaba. Oli bulungi? Ndi bulungi. Buuza ku batulaba. Abatulaba tuli wano ku Wolokoso ne MC Ibra. Mbabuuzaako era timwebale kwasaganya naffe tukwasaganya. Obulamu bugamba ki? Obulamu bulungi. Oli bulungi? Nnyo. Uganda. Wotabadde ogisanze otya? Uganda tekyuka. Tekyuka, bantu be bakyuka. Okay. Okulaakulana wali entonotono kubaganyulwamu. Kubakifunamu. Okay. Abamu tebakifunyeemu naye nga. Yeah. Bbugumu ly'ebyobufuzi oliwulira oliraba? Obufuzi ndiraba ebbugumu. Naye nze tebinyamba. Lwaki? Kuba siwangaliddeewo nnyo wano. Kati mbasagala nnyo bitunuuliranga nti binyamba. Okay. Thank you so much. Wakomyewo kukola business, kuwummula, wakomyewo kukola ki? Kulaba family yange, kuba family yange eri wano. Okay. Mama ali wano, tata ali wano, bakojja, basenga, everybody and my friends. Okay. This time round in December, twaberanga n'entujjo ya Girl Power. This time round, what happened? This time around, the reason why situkoze Girl Power. Waliwo ba upcoming socialites bangi. Kati tubaleka ne bakola kuba kati fe tuli ba senior. We the seniors. Kati ba junior ebajja mubaleka nabo ne bafuna omukisa. Bafune okubeera nga bamanyikibwa. Yes. Okay, njagala go about to breakdown entuufu. Socialite, gwoli mu class ki aba socialite because ogambe waliwo ba upcoming, gwoli mu class ki? Nze silly socialite by the way. The business woman. Okay. So abanteeka eri mbaleka ne banteekayo. Naye nze saamanyikibwa nti namanyikibwa mu ba socialite nti bakyakaze. Namanyikibwa olw'emirimu gyange gye nali ntuusaako kwabo abantu abali mu industry ey'okubeera nga bali mu cameras. Yes. So you're not a socialite? I don't think so. Ndi muntu ali mu business. So olw'okubadde nti mpangala n'abantu abo kindeetera okubeera nga banteeka eri naye nga siri. Project ya Girl Power, how far etuuseewa? It is not a project. Kubanga bwengamba nti project kitegeeza ejjako endinga. So it's not a project. It's njagamba it's nti kibiina ekye nakolawo okuyamba abakyala n'abaana. So kijja continuinga naye ate tekiri ku pressure nti kinkakatibwako okubayamba. Mbayamba lwensobodde lwesitasobodde era nenkikola ki nenkisiizinga kubanga nina okusooka nange nyina ebyange byenkola ki byentambuzaako nga as a person besides okubeera nga kiri bweki. Girl Power mu Uganda nina belief nti at least abantu bagitegeera. Yeah. At a great extent abantu bagitegedde. Yeah. Mu America gy'oli enjiri ya Girl Power ebunye etya etambudde etya? Gyeri byamaanyi kubanga last year, I think it was actually it was this year. Nakola Girl Power in Boston mu May. Era nebeera y'amaanyi nnyo, it was a success. I had the artists, I had Gravity, Omutuju, Weasel. I had Weasel, Yeah. I had other artists, Ababesinze in the US. So still
olaba nti nsobola ogiholdinga nali ngikozeeko ettake e Dubai twaliyo 2018 era the same thing so just ngikolera ku pace yange naye nga weeri. Okay. Yeah. Girl power eno gifunamu ekigwe nga yatandika ekintu kino ekibiina kino? Ngifunamu nti people get to see the other side of me besides ndi muntu ali very outspoken ku social media nti sinyigirwa mu talke ntonyigira mu nnoga saakalira dda kati abantu abamanyi the crazy person ali ku social media they get to see nti ninayo ak'obuntu kensobola okukolera abantu abenda abantu they deserve it oba nti kwegamba bali mu bwetaavu obwo so kyenjifunamu nti nfunamu okuddiza oyo omuntu ali mu bulamu bwe nalimu oba bwe nayitamu. Thank you. Abatulaba bali agadde okumanya Nalongo Donzera yani? Abantu sijja bagamba nnyo binkwatako abantu abasinga balogo kati nti okundoga nti okundoga kyemba mumanya Nalongo Donzera yono omuntu wa wansi simanyi nnyo kwewanika just enyumirwa nnyo obulamu bwange nti buli wamu njaawo so naye nga nzaalibwa mu family ey'ekitiibwa ennyo ate era abantu bange banjagala mu mbeera yonna so naye nga baagala okumanya ennyo bazadde bange biki ogwo omukisa sinatuuka guwa nnyo bantu olw'ensonga nti abantu buli kyoyogera ku media they use it against you and sometimes owerekerayo kaakatinitini so family yange ekimanyi nina family kyebaba bamanya ennungi ennyo abantu ab'ebitiibwa muyinza obbasanga bali ali next to you nga ye taata oba ye maama nga tomanyi. Yes. Okay. Naye nga kyebaba bamanya nti nzaalibwa mu family ey'amaanyi ennyo. Oli mufumbo? Ndi dduo. Oli P-Square? Ndi mufumbo bwembeera nga omwami waali bw'aba taliiwo mba siri muki siri mufumbo si mu bubi kuba bagamba gw'olabyeko ye mwana saa nnyo okuweteekawo ndi mufumbo nga bwadde eri ali mu mbeera ndala so bw'ajja mba mufumbo bw'aba taliiwo mba siri muki. Oli Munnayuganda? Ndi Munnayuganda era onsanze Uganda. Because abantu abamu balowooza nti olina obutuuze bwa Dubai, abamu balowooza olina obutuuze bwa America, ala balowooza oli mutuuze mu Uganda. So olina butuuze kikaaki era bwansi ki? Nina obutuuze bwonna kuba yonna mpangalirayo. Ndi Munnayuganda kuba nazaalibwa Uganda. Ndi mu America kuba nafumbirwa America. Ndi we Dubai kuba mukolerayo business. Ndi we Sudan kuba nyinayo abagagga. Kati kwegamba gyonsanga gye nkola obutuuze. Obutuuze bwange obw'ensi ezisinga obukola. Because kasita obeera ng'oli muntu w'abantu buli w'otuuka oyanguyirwa okuwangaalirawo. Yes. So buli wabeera ng'owangalidde wantu emyaka 5 nze ndowooza obanga omutuuze waabwe kuba oba otandika okuadaputinga embeera zaabwe. Thank you so much. Omulungi atulaba tuli ku Wolokoso Extra No Stress Music tuli ne Nalongo Sheila Donzera. Erinnya lya Nalongo lino livaawa? Title linnya kipaati ke kikwate? Ndi Nalongo waddala yakeera n'asindika abalongo bwe ndi Nalongo. Yeah. Ndi Nalongo kuba nazaalako abaana bange unfortunately ne banfaako mu 2015 babuuka ne nkaringa on the name kubanga it is kitiibwa ne nkaringa on the name so si kipaatiike. Saalongo aliwo? Yafa. Saalongo yafa. Omugenzi ani? Omugenzi amanya sa mwe muche mba mumanya bwe mwalaba obudde obwo bwa 2015 ye mugenzi. Okay, abantu bali agadde okumanya because tu wishing abantu tuba wishing rest in peace. Amanya ge yani tu wishing rest in peace. Saalongo yafa. Because mu biseera ebyo abantu bali bamanyi Big Eye. Ye yafa?
ayinza okubanga gwe wali omanyi naye waliwo omulala waliwo abalala biki ebyaviirako abalongo okubuuka ebintu bingi stress esobola okuviirako nekyayo omuntu nti olumu bode bateri ready bintu bingi so ekyo doctor yasobola okukikola ki okukikunyonyola naga nti munaye kino osanga naye olumu eba nteekateeka ya Allah. Thank you so much. Abatulaba bali agadde okumanya oli mufumbo obwa dduo. Olina abaana bameka? Nina abaana basatu. Olina abaana basatu? Bali batya bali mu mbeera ki? Abaana bange bakabya bamanyi nti abaana bange balamu bulungi nnyo. They are healthy children. And they are lovely. Thank you. Njagala tutunuulire abantu abasinga abatono bakumanyira mu kupromoting abayimbi na kutegeka bivulu. That is in Dubai. Yes. How did it start? Era watandika idea no wajijjawa watandika n'abayimbi? Idea y'okutandika business y'abayimbi nagende Dubai 2009. Nali nga tata abaana bamuwaddeyo omulimu. Kati bwe ntuukayo nga tewaliyo byabana Uganda nti we bakunganira bona together. Kati nengamba let me throw a birthday party nga omuntu nti ojogemu onyumirwe nempita abana Uganda by then benali manyiko. They came netunyumirwa kati when ali nkoledde party nanyineyo yeewunya okulaba the numbers I pulled just a number of times twalina obudde butono nnyo okugamba nti it's a birthday party buli omu akole ki ajje ku party nali mpise abayimbi omugenzi radio ne Wizo Manizo nga be bazenga ba artist okubeera nga babeerawo ku party yange ne beewuunya omukyalo ono akikoza atya okujja abayimbi mu nsi endala n'abaleeta mu ndala. Kati onnanyine w'ekifo we yava n'angamba njagala kola naawe kino sikirabangako tetubeeranko n'abaddugavu muki. Olwo kifo kyekyo? Mu Bala Club baali bagiyita Club Submarine ku The Palace Hotel. That is 2009. Kati bwansaba okukola naye ne muganda problem. Ne muwa my terms ne tutandika okukola. N'oleetanga abayimbi? Netandika okuleeta abayimbi. By then Bala ne mulema then naagikola ki? Najinguza. Then nenyongera okubeera nga nkola. That's how I started okubeera mu business y'abayimbi. What was your worst moment mu business y'okutwala abayimbi e Dubai? West oba yalibadde kuba nti abayimbi nti wabasasulanga okujja ne batuuka ne beefuula nti mfunyemu ekizibu kino nga kwegamba their personal reasons bazinvolvinga mu business. Kati ng'olumu already omaze okulanga okubye posters olanze ekifo kimaze okubeera nga date kimugiteekawo mukoze visas omuyimbi n'atuuka ku last minute ne yeefuula n'agamba tajja kulinnya nnyonyi. Oba olumu ne bagamba nti sijja njagala business class nga mwa agreeing ku economy oli natuuka kwegamba abayimbi ne buli lwalabanga okoba okoze sente zisinga kuzimwalagana n'ateekawo ki embeera. That was my worst moment okubeera nga muyimbi kye yasinga okudisappointing? Oh God, sagala bogera kubanga bambi ng'omuntu nti ndi mu business. I respect their brands nti bonna bagezako okweyiya. So omuntu yenna ng'oyagaliza omuntu ne waba yakola ekibi mudiringa nakyo outside the box. Off the media. Yes, kubanga it's respect. Naye nga of course tebabulamu mu bbanga ly'enamala nga nkola ki. Naye ate era at the end of the day n'abakola ki abasonyiwa bali beeyiya ng'ate mbalaba abamu bakavaayo abamu malala. Omuntu omutulamutunuza ogamba nga tomentioninze mannya abayimbi amu ku bakudisappointing nga baagwa bakyali b'amaanyi nga togedde abasinga baagwa tosobola kukola bizinesi mu nsi ng'okola bizinesi n'abantu n'olinnya amadaala n'olinnya n'ogaleka wansi n'olowooza nti ojja kutuuka eyo osigaleyo
eddala nze nembanga seka ettaffaali limu oba abiri ku Ibra liba ttaffaali in one way or the other buli muntu aba yeetaaga kati buli lwojjako ettaffaali eryo lino eddala lisesetuka mu bubi terisobola kubalansinga ekintu nekiyiika so webali naye era tukyabasaane tubagamba hello mugamba mutya netweyongerayo bizinesi eno ogiggalawo oti ogivaamu oti ayi Dubai? Business when nali njivaamu waliwo abaana be nali nkolera nabo like any other person nembagamba nti nze ndabika kino nkitadde nina ebirala ebyokukola ne bangamba ffe twalyagadde to take over nembagamba no problem era bakyaliyo natandika ne DJ Waswa gyali e Dubai abasinga bamumanyi akyali yakola waliyo DJ Paul bona abaana they were my DJs in my club kati sawa nera bakyakikwasaganya era bakyatwala abayimbi naye on their own brand. Ebbala eno Submarine ekyaliyo? No. Wagitunda? Yeah, nze nakivaamu era ne moving on with my life. Watunda goodwill oba? Natundanga buli kimu nga bwe kyali nentundiramu kwegamba era ndowooza yalibadde goodwill na buli kimu nga bwe kyali. Okay. Yeah, navaamu ona bulungi ne making other people to continue although nti era tekisobola kusigala nga gwe wali okikwasaganya kuba gwoba wakitanda. Bw'omala okutunda ebbaala eyo no closing that business in Dubai wazaako ki? Nazaako ki? Nazaako ndowooza kubeera wano. Wakomawo Kampala? Yeah, netandika okubeera wano. Okay. Era saddamu kubeera nga mbeera nnyo mu byabayimbi unless nga ngendayo I used to go there nembeera nga ngendayo ne throwing a parties for my people benali nkikwasaganyizza nabo aba missing abagamba banange doni naye ekintu wakivaamu okomawo ko nga nkomawo nekolayo parties bwentyo. Omulungi alaba tulina Sheila Donzella Nalongo atutunulira obulamu bwe tutunulira hajjane to fame ne byayiseemu okutuuka watuuse olunaku olwaleero wali wano okubanga addamu all our questions. She's here to answer all the unanswered questions ku Wolokoso Extra No Stress Miyugi era nga nkugamba nti omulungi alaba thank you so much beerako tukyagendera ddala mu maaso because obuwanvu bwa interviews zino bwe buwanvu oba gemaanyi g'omuntu ebbanga lyamaze into fame. Bw'okomawo e Kampala, a lot was said. Yeah. There were a lot of allegations ku basajja ab'enjawulo. Ku basajja ab'enjawulo bakutadde ku bantu. Tetugenda mentioning amannya of course. Ne bwoga mentioning era nja kwogera abatuufu. Njakwogera abatuufu abayonaga nti saali beri era nyamuddamu mujjukiza. Okay, okay kati ojja kubatereza. Anti nze manzijukira. Oba obajjukira. Ojjukira abasajja bonna omuwendo gw'abasajja gw'oyagadde ogujjukira gonna? Abasinga tebasobola kumbula. Okay. Of course mulimu Bobo havize nabo good time. Mpoza abali boring. I might not remember nga wali boring, but naye abanyumisa game obajjukira. Of course. Abanyumisa abajjukira nenga. So ku buli 10 at what percentage bameka abanyumisa game? Just a percentage. Ndabi kanze yanyumisanga. Wululu. Let's have a percentage. Abakubowa bali percentage ki? Out of 100. Quite of a number. Kubosi sinkanya abasajja how many have bored you? At what percentage? Out of 100. Oh God, abasinga bafala. Si mu bubi. So let's have a percentage like 70%? I would say 60. 60 abasajja bosinkanya baba the boring. Yeah, they are boring. Okay. Bafala kwegamba. So take amwaga amanyi. Gwe watekinga initiative ky'okubateekateeka banenkaaga. Ngagezako era naye nga bw'okimanyi nti n'otuuka n'owanika. N'ogaana yanna. Nfaaki kaleeyongereyo. Anjala tutunuulire basajja ki be basinga okusibako naye nga tobalinaako kakwata? Nyinza okuba nga sibajjukira kuba nze mbeera n'abasajja bangi. Kati mpozi ng'omentioninze erinnya nonga gundi baamugera nga oyo yali walaali. Mpozi kati simanyi be bansibako because ebintu ebimu nange bimpitako. Yeah.
relationship yo n'omuyimbi Ibrahim Mayanja Kasolo abasinga gwe bamanyinga Professor Big Eye. Big Eye yajja kumupromotinga kumutwala kuyimba. Big Eye yajja nga mwami yajira mutuluba ki first time Jolly? The first time Jendi yajjanga ayagala relationship straight out. Yeah. Teyanga makombo ayagala kumpromotinga nedda. Okay. Yankwanangera omuntu omulala gw'omugwana. Kati bino byasinze namuyambanga ng'omuntu nti yali mu bwetaavu bw'okwagala okujja ku level yange. Kubanga namusangira yali wa tali ku level yange. Of course, yeah. Okay. Nali nga ndi already established. Yeah, you had a name. Nga era nyinamu akasente kange. Nga teyendaba nga acheya. Nga of course bw'oba oyagala omuntu ogezaako nnyo okubeera nga omuteeka ku level w'omuntu. Omusika atuukane n'omutindo ogwo musobole okuvuga fayiro. Sapatu. Nze nga ndi mu sneaker. Tiba tekibalansinga. N'abatulaba n'abandaba naye abanswaza. So I tried my best okumuteekawo enkola ki. Wenda anti ayambala ku sneaker. Ku Air Max, Air Force, Timberland. Akwata ku simu ya kamera ave mu katooki. Yes. Wamusangira yali azitowa sente mmeka? Ne womulekedde omulesa azitowa atya? In terms of omugatto obuzito bw'essente. Wena musangira yali azitowanga sente mmeka? Ayinza kubanze ku sente ze nalabako nga yakankwana. Omufaliso bagula sente mmeka? Inchi mmeka? Inchi mukaaga. Inchi mukaaga. Kisinzira crest form, euro form, vita form. Buli mufaliso nebbeeyi naye nga ogusookerwako gibe emitwalo 10. Kati nduwe namusangira kwa namusanga nga alina omufaliso kati. Inchi mukaaga. Ndowooza. Nga gwali mupya mukadde? Gwali mupya yagugula nga ennaku ze nasooka okumula. Kati awusi. Omufaliso guno agugula kubanga ozze akwetegekera yali akutegekera nambole oba gwe so go wajira mu regime ya mufaliso mupya. Yes. Okay. So what else? Carpet buno obuserero bwa plastic oba zine ya basale ya plastic nayo je wamusanga nayo yali mpya. Yes. Aha chekirala flaska bikopo bimeka. You know, you're here to put things right. Check it. Flaska bikopo biba bimeka ekitani. Bibiri bina n'omukaaga giant. Mugati mu nyumba. So that was your first time. Zofu bwange bwali buzibu. Olwonga muliwa. Nakuye Kampala wange. Kansooke nywewo ku lwendo. Nage kanywe ku lulwo. Omulungi atulaba tulina Nnaalongo Sheila Donzela. Abatutumufu bano tubaleeta ne boogera ebintu. Because at the end of the day it is bad okukeera n'olowoleza omuntu ng'ono, omuntu omukulu ali above 18 n'omulowoleza n'otandika concocting statements. So ffe twasalawo tukole Wikipedia ey'abantu bano, a visual Wikipedia ye aim ne objective ya Wolokoso Extra. Tukola visual Wikipedia omuntu n'ayogera obulamu bwe, abalala bakola za kuwandiika, originally Wikipedia ewandiika buwandiisi teyogera, ffe ne tuvayo tubaleta ne beeyogerera. Njala tutunuulire wamala ne Professor Big Eye relationship how long? Mwamala mu bbanga ki? Meeting 2010. 2010. Ndowooza paka 2015. 2015. Yes. That is roughly something like 5 years. Yeah. Relationship lwaki yayika? Between you and him, who called off the relationship? I think Ani yakiyuwa naga nti project yeyise Fenat was already to mwatuze ku Verge nga kyabise. Kati nze nganze omukyala nalinga nstenga in kuba nali nyina abaana bali bamutegeddenga father figure. Yes. Wanje bamutegeranga ki? Father figure. So he wasn't a father. He wasn't. So he was just Charlie yali demo.
kyali kifaananyi. Yes, omuntu asobola okubeerawo nga Ibra nsobola okuba nga oli mukwano gwange naye nga abaana bange bakutwala nga taata. So relationship egyembuildingawo naawe n'abaana. So nsobola holding on ku bintu olw'obutamenya mutima bato bano. So I think fena twalinga mu mbeera ey'esikomugwa naye nga ngamba bano n'abagamba kale kwegamba nali sagala kubamenya mutima kubanga baali bakuze bamulaba. Okay. Yes. So n'oyiwa ekintu n'omugamba nti nommo gwe naye ani yakyawa munne? Era it's the same. Omuntu bwagamba nti no fena twatuuka ne tugamba nti ekintu tekikyasoboka though for ye moving on very fast kubanga of course talina mwana lubuto lwe ye mwana we bwajewo nali ekyemisana angaye ng'amaze okulabirira omwana we gwe lubuto lwe naye ate nze mba nsigadde nkyakola ki nkyali nabaninako obuvunanyizibwa because not only nti ye yali abeera waka naye ate yandekera n'ababe kuba yajja n'empeekera. Baani abooluganda lwe? Big Chief? Batowe. Yes. Kati nze nasigala nti ye not only afulumye agenze naye nze nasigala nyina obuvunanyizibwa bwa family ye gye yali andekedde abantu basatu. Thank you so much. Bwe mubeera mu relationship eno ne Professor Big Liso manya Big Eye njagala tutunulire kubikola element ezikola obufumbo okuli okukyala okwanjula kusibanika kuwoowa mwakolako ki ku byonna ebyo? Tewali kye twakola. Tekiwali kye twakola kuba tewali tekiri necessary nze nali mufumbo. Big Eye we yalakwana yali akimanyi toli mufumbo? Yes, yali akimanyi. So enkwata yali side dish. Yali side dish. Yeah. So yali wakwangala for how long? As long as nze nali musanyufu ye yali nobeera. So essanyu bwe lya watuuka ng'okkusa essanyu kimala? Bogena mu kivulu abayimi ne bayimba ne baggwayo be balanze ofuluma ng'olinda lwe baliranga ekirala. Njala tutunuulire bwe mwali mutandika relationship Big Eye yali somewhere onyonywedde ebintu bye yalina mu nnyumba ye. Was it a single room or double? Omuzigo ogumu etali studio room gubeera gumu ndowooza ng'ekiyigo kya wabweru. Ekibigo mwalina kyabweru ng'olw'omu n'abadde kiro ku makya nnyo obutabalaba musalawo n'embaafu. Yali eyo nnyumba ye gyenze gye namusangamu. Naye nze saagibeeramu. Tewabeerayo? No. So omutikko otya okumuteeka gwe wali oyagala nga banaabira munda? Najjawo n'enkyalawo ebirundi ebiri ne mugamba sisobola kubeerawo era ne mugamba anoonye when comfortable n'anoonya ne muteekawo. Ye yanoonya gwe n'oteekamu essente? Ate yali alina ssente. So tutunuulire nakyalako ewammwe lumu ebiri esatu ene ebbanga ddene nga nzijjawo because nali nfuuse family member. That was a beautiful house that is Makindi awo nga ku Messi. Ennyumba yali namba nnene yategula ya bbeeyi. Ani yasasulanga ennyumba eyo? Of course nze nagisasulanga. Okay. Bwe mubeera mu relationship tulina kye bayita akameeza akatali necessarily into this structure. Teyakuwa kameeza? Talina kameeza. Ye olubuto lwe ye kameeza. Bw'atambula gy'atambudde n'alyanga akameeza k'atambula nako. Big Eye ng'omuyimbi oyina extent watuuka ng'omuteekamu essente okupromotinga music we kuba music we kola video audio videos na biki byonna? Of course. Wakifunamu otya ng'eyali ateekamu essente? Sakifunamu naye Ibra ate nkugambye nti nze mbeera n'abantu bangi ne bwe mbeera nga sibafunamu ng'ompa naye nga ndaba ompa essanyu. Just you being a friend to me nga naye kimpisa mu lunaku mba ndaba nti tulina okubeera equal. Fena tulina okusanyuka equal. Nti seetaaga kuba nti nkufunamu gw'oba ompadde naye nze essanyu lyenfuna ku mutima nga ndi naawe liba limmala okuba nga going through my day.
ebibaddewo waliwo amawulire agafuluma n'ebifaananyi biga yapostinga nti wamukkakanako n'omukuba n'omutuga njagala osatifying oba okimenyewo oba okikakase abatulaba right now. I hope walaba ebifaananyi ebyo nga alina bruises na biki omusajja alina bwe bakuba abaasa ekibote kati omukazi nze ndi mumpi like I'm a short person ovolya mu bantu oli musajja ngwangwali ne weeyogerako bankubye woowe oli musajja era kati sika omusajja nato ku bandulu nga bakubye genda onyiga ebiwundu so wamukuba tewamukuba namukuba naye nga musiru kati mukuba musiru yali akoze yaddanga bukyale omuntu omanyi oli ku sponsorship olina okubeera ngo yali ku basali bw'oba ku sponsorship so amateeka gaali gafuga ennyumba eyo gwe nga nnyinimu gaali galaga nti alina kudda ssaawa meka currently, let me clear this. At one point, yatukanga anina mutano nga obanjite bati akwegamba muwulirira nga muwulirira era nga mukiririzamu kuba nali muwagala nekyatuuka okubanga kiri too much you know omuntu yenna bw'ategeera nti gundi anjagala gundi anneesiga waliwo abantu bwe batuuka ne bamenya that trust kati buli lweberanga kiri mu mbeera eyo wabeerawo ekolaki kati nga bw'olaba nti ngera bw'ogaye nti amateeka waliwo we yatuukanga anfuga ng'ategedde nti mukolaki omwagala nate nange bwe nabuuka ne ngamba enough nange nenzirayo mu mbeera gye ndaba nti eri worth okubeera nga mbeera treating wabwenti kubanga sigenda kubanga nkola this much nga getting this much kitegeeza mba ngenda kubeera sad for the rest of my life yes so yatuuka nanfugako emala neninya kukyawa kati neŋŋanda mo I think we yalabanga tekikyatambula n'agamba ndowooza kansikemu kubanga ebiseera bye twabeereranga ffenna nga nfunamu nkola videos nkoze zi launch nkoze zi best of big eye ku PTC ebyo byonna nga nteekamu kubanga walabako ku best of big eye twagikola ku PTC nagiteekamu sente nenkola launch ku Freedom City nagiteekamu sente nze kati bwe yatuuka mu myaka we jaddako ng'alaba ntandise okulinya mu kyawakati n'alaba nga kugamba takyanfunamu n'agamba ndowooza kanneeyongereyo kugamba yanyuunyuuta n'alaba nga netukanga wali okalidde we yasikiramu nedda n'agamba kiringa kuba mwana omukuba n'olanga tawulira n'omugamba kati n'omugamba toddaka nkugobye wange okitegeera nti osobola omugunjula n'omutwalako mukomera bamusibako ennaku 2 n'oleta bachairman byonna ne bikola ki ne bigaana otuuka n'ogamba kati todda wange oba nkuzaalukuse okitegeera kati bwe kyali tinatuuka n'enteekamu kati bwe natuuka n'enkoowa n'alaba nga naye takyakola ki sikyamuwa ndowooza n'akola ki n'agamba yes tewaliwo any way out of okufuna omuntu omukulu abatabaganya twagezaako sayidi zonna ne ziba nga batukooye naye nga nze mu kulaba kwange nti ebyenfuna was part of him like ekyo ebyenfuna yalina grade yalina omwoyo omutono kwegamba omwoyo mutono ogwo gwagaana omukkakkanya nga nze buli kyennyina ayagala kwegamba nkyemaleko kibeere nga kibeera ki nze ibula nkubuulira amazima nenateeka mu music nenteekamu naye nga tenze sente ezigendamu tezikola ki like any other business webamu booking nga ogenda okuyimba zi shows mu bitundu ebyenjawulo teyakomangawo n'ayanja ezivuddeyo era nali namugamba sente zo zokola gwe zikolemu kyolaba nti
kikolaki wamulekera bikalu kibi yasigaza ng'omuntu mu period yammwe mu teniwa yammwe be yali akoze yali tadeservinga kubeera naddeeta ekikalu n'ekimu yali takideservinga because yali talina kyampadde back. Thank you. Mu bigambo bye ne ku social media baba posting alaga nti oyina omwana we. At times it is a hassle to see the child. It is a hassle for him to speak to the boy. Buzibu kirwaki tafuna access to the child. Akataine ya time. Akataine ya time akuba. Ate talina mwana nze gwa mmanja. Owe wamumuwa. Owe yafa. Ababe baafa. Byesalo nga badayogerwako eri. N'abeegaana. Yeegaana abalongo. Kati tammanja. Omwana ono gw'olina this handsome boy. Si wowe. Nedda. We olaba bigaasa obuzaala omwana omulungi bw'ati. Njagala oddeyo omukuba akafaananyi. Muyite ku show omukuba akafaananyi okube n'ono owange. Ombulire oba omulaba ng'asobola okumuzaala. Tasobola. Tukulosinge tuddeko e Bulaaya. Abaana be abasooka ababiri. We shall not mention names because they are minors. Abaana be abasooka ababiri they are whites. Bazungu. Omwana owokusatu Munnayuganda aŋŋanze oba Mufirika aŋŋanze. Afaanana maama we. Afaanana maama we. Naye nga naye muzungu. Naye muzungu. Lwaki togenda ku poliisi n'owabira bigayo okwesiba ku mwana? Because sijja kutuuka time eyo nga aclaiminga nti wuwe ate gw'ogamba si waawe baafa. Oteekinze legal measures ki okumumanyisa nti ono mwana gwe nina si wuwe? Sina nazitekinga kubanga tazideserving. Nyina kuza mwana wange ngenda maaso n'abulamu bwange. Yeah. I don't think it's even important. Nti ngende mugule kwa musango. Kuba kati ayinza okuba nga faani. Ifaani wa mwana wo? Yeah. Of course I have friends abalina ebifaananyi by'abaana bange. Sisobola bagana. Ayinza okuba nga ali one of them. Naye nga si ye taata we. Si ye taata w'omwana. Put it on record on camera. Oyogere n'amannya ge claiming. Omwami aclaiming omwana. Big eye. Omwami aclaiming omwana. Simulinamu mwana. Ku record simulinamu mwana. Okay. Abaana be naali badde nti nsuubira babe baafa. Yes. Kati kube nina abaana be nina abalamu. Simulina mwana. Okay, yes. Omulungi alaba tulina Sheila Donzera Nalongo wali wano. Erinnya Doni livaawa. Erinnya Doni nze nali etuuma omuntu. Yeah. Doni kitegeeza ki? Doni kitegeeza ssente. Omuntu alina ssente. Yes. Kino ozitowa ssente mmeka? Of course omuntu omukalu. Ssente enkalu n'ebikalu ozitowa ssente mmeka? Omuntu omukalu tosobola kwewaafinga. Nti ndi worth this. Kubanga bagamba obulamu bwe bugagga. Mba neesedde. Kikulunya ki? Nyi sisobola estimating nti ndi worth this or that. Mba neesedde. Kyemmanyi nti nzitowa. Bwe ntuula mu bantu mpulira nga nzigumidde nti Donzera waali. So I feel so blessed okubanga nsobola okubeera recognized mu bantu abakola ki abalinamu abesobola nti tosobola kuyita woyise nga ndi mu crowd n'opisaako maaso. Yes. Thank you so much. Olina abantu bozze okolagana nabo ebbanga ddene ne mu falling out. Tujja kutandika ne promoter Sudi Lukwago. Why and how did you fall out with Sudi Lukwago? I did not fall out with Sudi Lukwago. Yankubiranga any other business person napa business proposal. Era nenjipayinga nentekamu ssente. But mukutekamu ssente I realized that it was a scam. Nga naye maze okola transactions zekaako. Era netugenda mu kooti wadde saalina budde. Bumaliriza all that na signinga checks na zimpaako na bibalageko mu interviews zange ze mabega nga sirina budde ne mukwasa Katonda. Yes. So falling out naye kuba nali simumanyi namumanya nga antukiride olwa business. Should we say yakunyaga? Yes. Yakunyaga sente nga mmeka wonna omugatta? Yanyaga emitwalo gyali $3.
kati siyinza kumanya how much muza Uganda. Okay. Now, but so wamuta ebyo byaggwa. Yeah, namuta era ne mukwasa Katonda era ne musonyiwa. Yeah. How is he doing? Ngomuuliza. Sisobola muwuliza kubanga si wa family yange. Sagala na kumanya bimukwata ko kimanyi nti I moved on from that. Hopefully ye nga ye. Aliyezula maso. Okay, crossing over to the US where you live now, Joe Wangalira. There was a rumor nti ovuga Uber. How true is it? I would say nti era kino njagala kisettinga straight Ibra. Kyo wali okiwuliddeko kye njogerako? Yeah. Okay. I would say this ku bantu bonna abali gye bali. Tewali mulimo mubi. Yeah. Kasita gubenanga guleeta emmere ku meza. Kuba I rather drive a Uber than begging. I rather drive a Uber than stealing. I rather drive a Uber than doing prostitution. Because ebulaya Uber we earn in dollars. Kati imagine nga mvuga Uber nti distance je mvuga nti per hour mfuna $2. How much is that? Kitegeeza bwe mankola 10 hours nenda kunyuka ne dollars zange nga 2. Je mitwalo 7. Britain ajja kwambala kyayagala. Ajja kulya kyayagala. Ne Ibrahim kusange kwa salamu alaykum. Amataga bana agagana. Kati I don't think nti abantu bonna aba criticizinga omulimo gwenkola oba gwesikola they deserve an explanation. What I do is none of anybody's business. What is their business should stay their business. Because bebachifunamu. Bebachifunamu. Thank you. So nze kyenfunamu nti ndi happy. I'm not begging. Ndi satisfied with my life. Either woba mvuga ubo basivuga. It's not a big deal to me. Wabula kyemanyi nti bwe mbanjivuga era ndi sali jivuze nga sijikola ki. Nga sijifunamu. So I'm encouraging you nabali eyo oba ovuga Uber. It's your business. Kuba kiyamba. So sigenda gamba abantu nti nkola kino oba nkola kino. Buli omu abirivinga mu kyakola ki? Kyawulira ne kyalowooza. Kyawulira kyalowooza. So my Uber driving oba not driving is not anybody's business. Kibaba bamanya nti ndi happy. Sirina manja ya de ata 10 mu bulamu bwange. Ibra teriyo omuntu yali akubidde media tinawola donzera mu banga. Ali osimuuliranga nange. Mu banga lyomanyidde okuva Rwanda bakusiima. Si bangi kwangako. Sewola, sisaba, sikola fundraising nti bansona. Tebakuyisiza kabbo. No. Kati kitegeeza mu bankola ki? Oba ofunamu. Mfunamu. Natenga sasoma sisiri ndi tewasoma shina. Sasoma sagala. Wakoma mu kyakumeka. Nakoma mu senior 2. Uwa. Buziga Islamic. Ng'osoma ddiini Luzungu. Luzungu. Awo wakoma n'onnyuka emisomo. Ne nnyunyuka era ne wompa sente siddayo. Wanje? Ne bwozikera n'ozimpa siddayo. Wannyukira mu ttaamu esooka yakubiri yakusatu. Yakubiri. Yeah. Bw'oba wakuddayo ddirayo ddala mu senior 1. Nteeka mu Britain. Hey. Obwongo bwe bukwata. Sikyakwata. Sikyakwata. Walokoso Exxon Space Music Ibrahim gemanya gange tuli ne Sheila Donzera Nalongo. Still about the US. Yeah. Wafuna obulwadde walwala depression. Yeah. What brought depression? Isolation. Who isolated you? Myself. You isolated yourself? I just felt nti Oli isolated. Ndi mu bantu abatantegeera. Kwegamba system ndala nnyo. Bwobe oli ebulaaya oli muntu nga owa bulijjo. Kati eyo life yammenya. Oku adaptinga obulamu bwa bulijjo, okufuna omulimu gwa bulijjo, okuŋŋamba nti nyina boss, byonna byammenya. Naye ng'era omuntu omugumu nti omugezi yenna tafiira mu firimu. You make it work. Okay. Either way nsobola okuba nga nalina depression oba ki n'abalamu abaliwo abalala bazirina just teba coming out. Depression kya bulijjo si bulwadde by the way. It is just nti ebeera moment. Nobeera nga you are going through a lot. No.
no shutting her down. Naye si bulwadde nti okujjako gwe ng'obwesibyeko. Naye when you let go, a pain eyo gy'oba olina osobola okuddawo. Abantu abamu bagenda through depression mu relationship, okufiirwa kw'abakadde baabwe, financial loss, many things. So ogifaamu otya gwe? Najeteekamu nakkiriza nti what I'm going through, it's just part time. Nti nja kumala nkoleki nkiveemu, and that's the reason ndi wano. Ekyandetera depression kubeera nti missing a family yange so much. I missed my family so much kuba bantegeera. I missed my friends bakaliba bange nti osobola ogamba nti nkubidde gundi ndi wano. Najja nga taliimu kweganya, taliimu kugeya, taliimu kukola kikwegamba nga akutegeera. Kati ate bwe natuuka eri abantu be ndassociatinga nabo nga balina motive ndala nnyo. So bo balina kyabwe. Kati nekinsanga nti bwe nategeeranga bye bajjanga banjogerako bakolaki ekinteeka mu koona. I felt like kati njogereko naani because buli muntu yenna alina omuntu gwagamba nti omanyi Ibra leero siinaamu yadde atta emitwalo 2 kyokka mama abaana ayagala kyakulya n'omuga blood nnyigiraawo mobile money batagenda kugeya abula agenda kikola akirabe nti kiri normal because everybody goes through that. Naye ate mulimu abantu abasobola ogamba kirabe gundi akati nga bambuziza ekintu kya Uber. I don't think it should be a big deal to people. Naye osanga nti omuntu donzera okuvuga Uber, it becomes a big deal. Why? What should be a big deal nti donizera atandise okusabiriza ali ku street za America atadde wakati akabbo. But I'm not even doing that. I'm trying to make ends meet nti nina omulimo nkola because it's a job. Naye bakifudde ki big deal. Kati wenkera kumakyane nti mvuga Uber nongeya. Do you think bwongeya nti mvuga Uber oba olina amagezi? It's a job. But than begging. Yes, but omuntu akimaking zeki too big deal. Ntinyiza okugamba nti omanyi I'm going through a divorce. Which everybody does go through that. Nekifuuka emboozi. Kitegeeza nti ofuusa isolated mu kintu ekya bulijjo tolina gobbirako kyama ate nga to go through it olina okubaako omuntu gw'oyogera naye. That's why bateekawo counseling. So did you go for counseling, rehab and whatever? Yes, I went into rehab for 2 weeks. And I felt like I didn't need people. I just needed myself. Nali neetaaga nze kennyini okukkiriza nti yes, bwe mango wenga through this, neetaaga nze kennyini nkyejjemu nti kya bulijjo. Oba aboogere lwaki nkifuula nti kinnuma. Abanjogerako tebagenda kumbeezaawo. Nze neetaaga nze. Okay. Yeah. Era thank you so much. Mu mbeera y'emu eyo yennyini waabalukawo olutalo wakati wo ne omukyala amanyiddwa nga Sarah Joy Bakanasa. Yeah. What went wrong? Kati omanyize ndi big brand. Kati sijja kubeera nti I'm an elephant. Lwanene enswera. A fly. Kati I really don't even want to talk about it. Because nze nyina kyebayita nze ni muntu w'abantu. Kati bwe nadda okwogera ku muntu osanga tali worth kyendi. To be honest, I cannot even discuss about it. What is your relationship of late with Rita Kagwa Muchaloga? Aninza kati nesanga abantu abasinga sibamanyi. Omuntu yenna tasobola kujja Uganda. N'abeerayo kubanga tabeerangako Uganda kumala myaka 5 ekitone ennyo. You have seen me nga mbeera wano ku ground n'empangaalirawo nga buli kivulu onsanga buli kifo ekisanyukirwamu onsanga kitegeeza era tali wathi kumwogerako. Buli palapase waabwe bwe bakuba bamusobolera eyo because ebintu bye babeeramu bya bwereere. Kati nze soogera ku muntu yenna atali wathi mwogerako. Era nja kugamba nti noyo tali wathi my time. Okay. Yeah. Thank you so much. Twawulira amawulire e Kampala nti people connived and they called the police
nti oli mu kuspoilinga abaana ba America ba citizen ba America, those are your children. Yeah. Ne bagamba police ejje ekujjeko abaana ebatwale oli mu kubonoona era waayitambale nga police efunyiza olugalo erukubye ku mulyango gwe kokoko netwala abaana. How true is it and what happened? Ekyo kituufu. Ebulaya tulina kye tuyita hotlines. You can call n'ogamba gundi agala kumpa butwa. As long as olina address y'omuntu, police taking a responsibility. Nejja formally. Tebagala kwekwasa nti tetu batwaba kubira ne batakolaki. Ne batajja. Nina live Facebook gye naliko. Ni one of my friends, MC Richie. My brother abira Sweden mwagala nnyo. Katinga to Facebook inga live, I was wearing my bra, the underwear, which is normal to me. Because sijala nti kiri normal to you. To me it's normal. Okay. Kubamba njogera na muganda wange sikiraba mu kitani. Abantu abo ne bakugamba nti nkoze pornography. Ate ng'Ebulaya pornography bagibala ng'oli totally nude. Ne bakubira police ne bagigamba nti nakola pornography nentekamu abaana. Formally police erina okukola ki? Notekamu America. Okujja. Erina okujja because it involves abaana abato they are minors. The minors, yeah. Kati police we yajja. Si police, it's called the social services. Abaana babasanga ku ssomero ne babatwala for interrogation. Okubabuuza, do they know about it? Of course tebaaliwo era tebaalimu because yali birthday yange. Nga nkyamuseemu kusanyuka nzikirizibwa kubanga mu passport yange ndi mu bwomu. Oli mu bwomu. Mu visa yange ndi mu bwomu. Era bateekamu bwomu. Driving license yange ndi mu bwomu. Ne mu ndagamuntu e Uganda. Ndi mu bwomu. Kati siraba lwaki nti kyali ensonga kwabo abantu abakikola. Naye of course nti abantu balina kyenakugaye balina motives zaabwe. Era sibagaana. They did it. Police nejja formally, social service ne getting involved. Ne taking investigations zaayo. Abana yabatereka for how long? Babatereka for a weekend because it happened ku weekend. It was a Friday. Yeah, nechi happeninga. Ne were taking their time for 24 hours. They returned the children after the investigations. It's gonna go on until 30 days of investigations. Before I flew here and I won the case, there was no evidence of it. Waliyirirwa? Ngenda kuliyirirwa. Because ekintu ekyo kya involvingamu omwami wange. Ne bagamba nti abaana bwe mambedde nabo okuvanga bawere. Nga bali mu mikono gyange. Sawa 24. Nga balabika nga bwe balabika. Tebasangawo anything. Ne bagamba actually ndyoka okweyambula. Sirinaako musango. Bakwamba olina okweyambula? Kubanga tekiri pornography. It wasn't pornography. Naye obutasoma bw'abantu, abantu abamu beetikka nti nina degree, manyi nyina PhD nga bibamenyera bwereere. Tebaawula pornography naki. Kati ku beach nyina kwambala ki? Swimming costume. Bw'osanga mu hijab mpita ki? Oba displaced. Mba mu kifo ekitali, mbalina kuba muzikiti. Kati kye nalimu nali nyambadde swimming costume. Naye obwongo bw'abatasoma, naye abeeyita abaasoma bagamba ki? Naye abantu tobaganda kukola kye baagala. Wasibwa mu mbeera eno baakuterekayoko mu kadukulu? No, they did not. Sirina musango gwe baali banvunaana. Ate Bulaya tebamala gasiba abantu. Era omusango naguwangula. N'abaana era mbalina era ababalabye babalaba. Nange nabalabye webali wano. Thank you. Njagala tutunuulire the use of social media. Yeah. Social media okolako ki gwe? Ku Facebook, Twitter, Instagram okolako ki? What do you do exactly on social media? You in particular. Ku social media ngolerako buli kye njagala. Business. Anything kye njagala. Kuba nze nevunaanyizibwako. Like I said, passport yange ndi mu bwomu. Ne mu nsi muno najja bwomu.
ne bwe ndiba Allah nga nzija mu nsi nja kugenda ntya so nevunaanyizibwako ebbanga linakera ku makya nenva mu maka g'abakadde bange nevunaanyizibwako so ku social media nkolerako buli kyempulira nti nze Aishira nkiconsentingako kimakinga ki happy so gwali eyo ng'oviewinga donzera n'ogamba banange omukazi oyo simwagala nkola bubi block me kubanga nze sirina mbuzibu omuntu okumbulookinga I don't need them they need me nze stress reliever waabwe nze sirina stress bo be baneetaaga you know I get your point kati simanyi nti omuntu abeera eyo n'agamba Doni olipoti ku Facebook olina right okumblockinga kuba omuntu bw'ajja ku Facebook oba Twitter you view somebody and you have to add those people okubalaba and ku gundi ezo zonna pages kuliko options block delete and follow kati nze if I don't follow you lwaki oli offended for you to follow me kitegeeza nze sikwetaaga gwokolaki gwondeetaaga okay owemula ddi era lwaki owemula mpemula kuba ndi Naalongo kinkakatako mu buwanga nze ndi Muganda ate sikiri ndi Muganda ne Saalongo akkirizibwa okwemula gyali eyo agreement ye ekwata ku ye nenze nga Naalongo nzikirizibwa kuba mu passport yange ndimu otya kati nze bansibanga abansibidde ekyo tebanzijangayo kuba baba batutte Donize owemula ddi mpemula nga ndi happy anytime wemberera happy nti I feel I'm happy I don't need okubanga nebuza kuba close relatives and friends wali wavuddeyo ko omuntu omu n'agamba nti mwenyamivu olw'ebigambo ebikuvaamu nga yennyamira njawuwe nsula we they are two different things kiza Clementi nkutumiddeko nnyo oyinza okwenyamira ndi njawuwe oba nsula wo mukulu Daniel Mugoya nkutumiddeko nnyo isikaako mutaano mama wange osobola okwenyamira sokoddemu ekibuuzo kyange nenyamira ng'owooluganda neŋŋamba nti owooluganda lwange ng'avuddemu laddu y'ekigambo kati tozaalanga balongaanya mubatulekere ffe tubasobola so you were general no kyengezako okugamba Ibra no matter what mu nsi muno sigenda kusatisfyinga everyone buli omu kuba if I do that kitegeeza nze ngenda kulivinga unhappy for the rest of my life Allah wayakera ku machana nteka mu nsi muno yankolera jjane eyange join nebyoyina fulfilling yes kati simanyi kyeyanteramu nekyeyajjamu but mu ebyo byenkola osanga n'ebyo byalimu but it's not until all the time I do that. Okay, let's look at the moment of silence in your life. When is that? The moment of silence, it's when I feel like my kids are sad or my family yange going through something. I'm feeling anti tebachi deserving. There are times when mbeera ku Bulaaya okwo nendaba ebintu ebirungi nengamba I wish nsobola okusitula everybody bwempulira nti mwagala nemuwa ku kyenina oba kyekye ekyo kyemba nina in that moment. Let us say like right now mbeera Hollywood nendaba ebirungi bye tulina ezo zonna opportunities nengamba ye Mukama singa nkera ku makya nentula kwemba soko nsobola okusitampinga visa netulambu neyeewuunya okitegeera kwegamba wempulirira nendowozaamu ebirungi bye nina neŋŋamba n'ennyumba yonna yange bw'omu I wish nsobola ogisulamu n'abantu bendaba abambereddewo kwegamba they deserve a piece of it wempulirira nga ndi sad nendaba nga buli kimu mwana kikoze eki kintamye nze there is nothing ekisinga okunstressinga mu bulamu bwange nga kulaba abantu bali around me nga bagoinga through a hard time kimenya kubanga olumu mba sikinaako control. Thank you. That's the moment of my silence. Njagala era obuulira omulungi atulaba on camera. What do you regret doing in your life? I think we tutuuse kati kiche wakola nga okyejjusa kati
kyenakola nenkyejjusa mu bulamu bwange ndowooza I regret okudatinga Big Eye mu bulamu bwange teyali worth it. It was a waste of time. Emyaka 5 mu bulamu bwange gye ndamala n'omuntu ng'oyo not only yamalira obudde yamalira ssente yamalira ekitiibwa yamalira ekitiibwa ewa mwami wange eyali anteekamu ssente kati mbeerawo ne nga mwana I wish I did things different nti osanga saalibadde nga ngo omwami oyo teyali nzigyemu bwesigwa kuba omuzungu bwakwesiga aba akwesize naye ate bwakugjamu trust aba agikoze ki agikugjeemu kati that's only my regret. Okay. Yeah. Thank you so much. Did you file for divorce? No, sirina divorce. Toina divorce. No. Tukomewe Kampala. Obeera ku social media okwo ngo chantinga about politics. Pagirono. 2021. Yeah. Ogenda kulonda. Sinafuna ndaga muntu balina okunoonya ne bajimba. Naye nga wendi ng'omutwe akalulu kange bakeetaaga. I love that. Buvunanyizibwa bwani okuwendaga muntu bubwo okuginoonya oba bali gikuleetera akalulu kange kali important either sides. Naye nga nze omuntu abadde mu industry bino ebintu byakola ki nze mpagira Bobi Wine Kyagulanyi era because not only nti no kiwabula kyali wange naye nga kyali wange kimukakatako okundaga gye nyina okukola ki okufunira endagamuntu nga tebannantwala nti katuli ku market bajja kuntwala era Kyagulanyi tabeera n'agamba Doni nange nyina influence and I have people abambirivingiramu 10 or 20 abagamba Doni ayogedde tusimbe kati ne Kyagulanyi nga brother alina okubeera n'ebikonge bye nti tatusuulirira atuyite to feeling important because Ibra I may be here but if you don't call me si feeling important Jodi wadde tulina assalamu alaikum akafubo tidono oyo mwetaaga waliwo akafubo nti Ibra mwetaaga. Yeah, that's good. Kati nze mu politics I would send the more people bogamba nti balina influence. Yeah. Osobola okubayita ne munywamu akachayi n'ogamba kachayi katuli mwetaaga kubanga ne mwegeyageya. Yeah. We have the numbers and we tuli tukozesa every means to get what we want. Nsobola okukozesa everything. I can use my money, I can use my voice, I can use my influence okuba nti I can pull out 10 or 20 if we want to get where twagala okolaki. Nefe tenda bache tulakinga okubanga tukolaki. Kambuze mu America, do you take part in politics in America? Olonda kola kibichi ebyo? Yeah, community? I do. Okay. I do take part. Okay. Era tugenda kulonda. Thank you so much. Yomulungi atulaba tuline Nalongo Sheila Donzela. Tutunulira ebintu bingi nnyo mu bulamu bwe n'ebimwetoolodde n'ebyaze item to date. Era nga wali wano e Kampala, Uganda. Yampa the opportunity to have an interview with her exclusively okwogera ku nsonga nyingi nnyo wano ne wali. Byonna byosinzira okubanga otulaba nkwebaza omulungi asubscribinga naffe atanaba kindly subscribe nenebaza n'omuntu asharinga waka phone n'atugoberera wano ne wali. Our main goal is to create a visual Wikipedia n'abantu okubanga tukutuusaako amawulire in the shortest time possible because tuddukira ku mayengo ga internet. Abatulabira eyo yonna mutulabira via internet. Abali ewaka abatalina internet, it will be hard for you to watch us, but soon tuina enteekateeka ey'okubanga tuketalenga for those who can't afford the internet. So kyetukugamba nti once we clock emitwalo 10 waliwo ekipya kyetujja mu project gye twatuuma project 2020.
Shila njagala tutunulire obulamu bwo buli muntu abeera ne bya preferring. Waliwo abakyala bagamba nti nze bakyala banange bantama balina engambo. Yeah. Mpangala n'abasajja. Between men and women osinga kuwangala n'abaana. Mpangala nnyo n'abaami. Why? Naye ate n'abakyala mpangala nabo. Naye nga abasajja mikwano gyange nnyo. Because I find myself nga ndi very strong more than the mind of a woman. Yeah. Nti nze nesanganga nange olumu ebintu byenkola nange nkola ki netya negamba kino nkipulinze off ntya naye nga ate nkikoze ki so mpangala nnyo n'abaami and I have trust mu baami because tebalina budde bwa palapase okola mulimu obweguti ogundi ye boyfriend wo okitegeera bagenda na flow so mpangala nnyo n'abaami nate nyina bakali babanga abakyala nga bo gye bali tho tebabeera nnyo ku social media abakyala basinga mikwano gyange bali undercover. Thank you. Lwaki abantu abajja mu season ya festive season December crossing to January abasinga betutaminga ng'abasama betutaminga ng'abankuba kyeyo bwe bajja babeera mu hoteli lwaki? Sijja kwogerera balala naye nze mbeera nnyo mu hotel nti I find peace omuntu agenda keera ku maca aninde doni kino kiri so I find peace anti sigenda kusatisfyinga buli muntu abantu wojje Uganda buli muntu alowooza ogenda kumala ebizibu bye so nze bwe mbeera ewaka neesanga nti nja kusanga ennyumba ekoze eki ejjudde ate nga naye nina family yange mba njagala that moment so mpoyerako ewalala nsobole okuba nga eri mbeerayo mu butayimu gye njagadde okukola ki okubeerayo so abalala simanyi lwaki bakola ki bakikola. Okay. Yeah. Oli musama? No. Omusama yaani? Era nze ku lwange my opinion njagamba lowooza abasama be bazze okuwummulako naye nze siri musama nze mpangalira wano. Mpangalira wano era sebala mu basama. Okay. Akatalekeka bw'obeera Uganda okola ki? Kisinziira time ki? Kuba kuwummula kuba kola ki? Do you have any business in Uganda? I do have businesses. Not only in Uganda. Bitundu ebyenjawulo. Era bwe mbeera Uganda bwe beera festival season kati nga December njagala kuba na family yange. Bwe zibeera myezi mirala I welcome any idea kasitebeera nga evaamu ssente. So kisinziira. Kintu ky'abantu kye baali bakuwaayirizaako nti okikola nga tokikola? Buli kimu nkikola. So sifaayo kyompaayiriza nze kyendi kyonna. Wali weetunzeeko? Nyinza okuba. Naye ate sikitwala nti it should be a question mu bantu kubanga at the end of the day mundaga muntu ndi munzeka. So your problem biki ebisinga okunyiiza Shila? Ebintu ebisinga okunyiiza omuntu okunimba kinyiiza nnyo n'omuntu okubeera nga you use me for their personal gains. Yes. I rather have you nombulira amazima go nti omanyishira kino kyensuubira ne kyenjagala onkolere than just okujja n'onfuula ka Brighton nonzanyisaayo games. So to me ne woba ondeetinga mba njagala nonga doni njagala bya part time oba long time njagala relationship eri serious oba njagala kino. So nza mazima ga making or coming on my heart down. Naye bw'onnimba nkulabamu ebitulima mpulira sagala ku associating nawe because if you lie to me means you can kill me. Yeah. Toyina loyalty. Nze ate once I lose that in a person mba sagala ku associating nawe in one way or the other. I can forgive you omulundi ogusooka n'ate oguddako sisobola. Ki ekisinga okusanyusa? Family yange.
ensanyusa nnyo the more people bembeera nabo nga family essanyu lyange buli lunawe liva era nze most times kati nga bwendi wano njagala genda kubeera na family yange obudde obulala ate nkola ebyange naye nga every day olunaku lwe mmala nga sogedde na family yange sibedde na family yange kindepressing. Okay. So if I tell you nti oli kyali wange oli family to me, no matter thick and thin, no matter how much it costs, you mean a lot to me. What can't you live without? I can't live without my social media. And I can't live without my children. Yeah. That's obvious. Abantu bamanyi njagala nnyo abaana bange. That's why njagala kuhavinga abaana bangi. Era noonya sperm donor. Wanji? So how far with that project yokunoonya sperm donor? How far? Otusewa? Anti ntandise olwo ate tutandise kati. Era bw'ogenda kunyambako. Quality should be a short, I mean, it shouldn't be a short person. Noonya omusaya ama height. Naye tamanja mwana. You are just donating. Ekitudono okitegeera. Yeah. Tobanja sikubanja. Owaayo omutima mulungi. Omutima mulungi ne weeyongerayo ne neeyongerayo. So mwagala between what time and what time? Dona? Dona tuteesa era ne agreement ne tuzidraftinga nga baloya we bali. On average mu social ku Facebook yo mu inbox mu messenger basajja bameka abakuwandikira nga bakusaba relationship. On average, on a daily, ufuna messages nga mmeka? Banji. Nizo gamba, oh my God. I would say like, bane banji. Naye nti, sibatwala serious. Kuba bali ku wrong platform. Omuntu yenna nze gwenda baba serious. I know kunoonya your number. Oba natukirira abantu bakulaba nabo kugamba ngo or associating nabo. So I don't take social media serious because eriko fakeness. Yeah. So kati nze omuntu ng'onoonya for that, nti onoonya for relationship, olina okuyita mu bantu. Kwegamba ekina kuba mutual friendship. Mulimu ki ku mirimu gy'okunsi kuno omusajja gwakola abasajja gye bakola gw'otayinza ku datinga? Tewali muntu gwe sitasobola ku datinga. Because at the end of the day datinga mulimo. Datinga muntu. Can you fall in love again with someone in the entertainment industry? Yeah. DJ muyimbi biki ebyo? Yes, kasitabeeranga omutima gwengulabanga guli straight. So siri nabeera wakigaali, nabeeranga kwata nsenene, noonya mutima. Because omuntu omutima omulungi. Kitegeeza Allah asobola blessing. Still about that. This time round oyagala akuteekamu era oli ready okuteeka mu mulala sente. Kisinziira ku status ye. Kisobola okuba nga tuwe. Naye ng'ate jjukira siri kunoonya relationship. Noonya sperm donor. Simanyi bwe bakita mu Luganda olina okyoki. Enkwaso. Bazita nkwaso. Yeah. Sperm donor. She's a comment. Akatalekeka. Njagala tutuli oli wa dini kyosoma dini ki? Ndi Musiraamu. Olunaku tusala eswala 5 oyikirizaako mmeka oba osala mmeka? Mama wange basenga bange baganda bange bansalirako 3. N'osalayo 2. That is very good. I love that. Nchagala nnyo being bold, it's very good. So lwana nnyo obajjeko omugugu guli weesalire 3. Nkyendike essaawa era leero nsanze. Actually yawe kingambye nti ogenda kusaala. That is very good. Bwe tutuukidde wano nkyagadde nnyo. Then ekirala about eddiini. Okukola hijja ne umra. Omuntu aba alina obusobozi. Nkulaba ng'oli mu position erina obusobozi ne ssente. N'obulamu oli mulamu. Ki ekikulemesa okukola hijja ne umra? Nkyatya okulekawo abaana bange. Kubasobola kubeerawo ndowooza na nnaku 3 nga sibalina. Nkyalina that phobia. Nti wendiba nga nkikkirizwa okukikola nina okumakinga sure bali mu mikono gy'abantu nga tebeesobola. They are still young.
at the same time nkyalimu amalala amatonotono kati nkyalinze nkikole nga sigenda kyonoona ate nga sigenda kulimbalimba nti nkikoze lwa kulaga abantu nti nkikoze nino kikola nga nkikoze nti ndi ready okikola. Thank you. Wonna omugatte wakasiba ebisiibo bimeka? Ebisiibo naalonga nsiibidde naye nawe mmanyi ndi mulwadde abantu mwena mukimanyi abaala omutima ate tukkirizibwa obuta naye yangezaako dulibasibamu enaku 2 nazitwalaganya nno zamenya mwasatu wasibamu enaku 2 eza naye nga kino kyongera kitwala kino ekijja kuba mpulira inshallah. Thank you. Olina tatu mmeka wonna omugatte ku mubiri gwo? Nina tatu ndowooza 8. Tatu 8. Ziri presenting ki? My children zonna. Olina amannya gaabwe? Nina amannya g'abaana era egamba my kids are my everything. That's good. Era eriwa negamba my heart belongs to my children, endless love forever. Okay. Everything kye nina kye neewandikako it's about my children. Toyinaako tatu ya musajja? Oba sibeerango na musajja. Tatu ezo zikostinga kyo zikuteekako zaawa no z'ebulaaya bazikubira Bulaaya? Ezimu z'ebulaaya ezimu za wano ezimu za bwentyo kisinziira. What does it cost to have a tattoo? Tattoos ziri kisinziira kubanga kati ebulaaya the less tattoo eyinza okubeera from $200 and above. Kati wana some people basabeera ndowooza from $20 and above. Yeah. Pini zino tuyina wano, tuyina ku nnyindo, tulina wano, tuyina wano. 1 2 3 4 5. Buli emu representing ki? Defining ki? I think it's just beauty nti nedda bw'otunuulira mu culture zedda abantu beewummulanga tunuulira culture z'abana Kenya Abamasai beewummulanga to represent beauty. It's their identity. I don't think it's nti ekyange kiri different from theirs. It's the same thing. Buli omu alina that uniqueness gy'ayagala alabikemu. So you find some women that they love long hair, I love short hair. Pini zino ozijjako ddi era ng'ogenda kukola ki? Era ziddako ddi ng'era ogenda kukola ki? Sirina lwe nzijjako kuba nagwo omulimu ate nagwo gukostinga ssente. So sizijjaago. Okay, njala tutunulire empeta ziri. Oyina empeta ojja kugiraba oti? Just like this, bazirabe wali mu camera. Buli emu eri worth ssente mmeka? No, this is the recent one. Bakajimpa. Girabot. Which one? This one. Yeah, Yammeke. Eri ndowooza $3 Ejja $1. Naye temunkuba temunziba. Ate eddako? Zino ey'obufumbo. Omwami wange yayinza okumanya how much worth. Omwami oyo azikugulira. That is very good. Eno ya mwami wange omupya ayinza okupa ali mu pipeline ye yaguze emitwalo 3 ejja $1. Admira ya. Ate eri endala zino za Tata Britney yazikuteekako ze bayita nkusibidde wano yansibirawo naye naye nemusibirawo era omulala talina gyadda yeeyuuya n'atuula. Wamulogerawo wa Mama Fina. Mama Fina nkutumidde nnyo. Mama Fina yalunga akalagala. Mama Fina mukwano gwange naye ng'era newala musobola okulogerayo nange nno ndi mulogera musobola obakwatira mu bibbo. Mama Fina nkutumiddeko nnyo nkwagala nnyo mama ngo mulungi. Okay, essaawa eri mu meka ezitowa etya? Bagende ku Google. Bagita batya eyo essaawa? Rado. It's a Rado. Yeah. So osobola ogenda eyange Casio. Osobola ogenda Sport watch. How much is a Rado watch? Alright, Ibrahim Kasage manya gange tetugenda kubanga tusukka wano. Njagala kwebaza obudde bwo. Abantu wanyugire Uganda wabasonyiwa abasinga. Betutogeddeeko. Sirina bwe nanyigira. Toyina gwe wanyigira. Bwe nanyigira era yes namusonyiwa. Nina omwanti. Yatava mu milioni 40. Ewa kumugugu tava nga ku list.
Njagala kwebaza omukulu Cox Chibedi laja upon yourself. Uncle wali seka wange wali assalamu alaikum. Woli nnyo nebaze ne team Donzella mwebale nnyo for supporting her and pushing the brand Donzella mwebale nnyo. Obaka bobusembayo eri banna Uganda nga tuyingira festival season. Yeah. Obaka bange obusembayo mu festival season nti bambi abana abawala mumanyi okubeera nga mugwa mu basama just because gundi aze ne sawa kudasula ku hotel bwati naye bambi mukuuma obulamu bwamwe it's very important nti obulamu kyabbeeyi nnyo that's how why nti tosobola bugerageranya ku kintu kyonna tubeetaaga nnyo mwegendereze ate don't trust anybody. Trust yourself. Once your gut feeling tells you nti tekiri worth it, then don't take it. Thank you so much. Njala kutegeza batulaba nti ebigambo byowulira ku mukutu guno si byabaddukanyo mukutu guno babawerezaako oba abaguddukanyo bakulira wabula bigambo era ndowooza y'abantu sekinoomu so omukutu guno tegubeerako na buvunaanyizibwa ebigambo ebibabiyise ku mukutu guno oba abaguddukanya oba abakolako tebabiinaako buvunaanyizibwa bonna. Njala kwebaza team gye nkola nayo Chiza Clement Laja upon yourself, Idris Lukwago, Daniel Mugo ya Tony Senabulya, Ibra K Mukasagemanya gange atagenda for Uganda mbebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala Allah baddizeewo abagoberera omukutu guno alhamdulillah. Thank you so much. Tukwatagane omulundi oguddako njala bagaliza Christmas ya kabino mwaka omujja nga gwa kabinyo tuwekuume abavubuka tuwekuume nnyo obulamu kya bbeeyi tebulina part 2 tebulina spare so tuwekuume nnyo nsaba abavubuka tuwekuume kubanga ffe omulembe oguddako ogulina okunyumirwa ensi eno mu buli engeri mubeere bulungi mweraba. Ajati assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Neyanza nnyo obudde bwo obudde obumpadde mpozi nsaba nange kutumirako ntumirako my best friend Flavia Namulindwa. Big up. Okwagala nnyo big up on yourself. Nentumirako California President Pamita Mwami Haruna Kabuye. Thank you so much. Nentumira team Donzella. Nentumira all my moms. Nentumira Kojambuga and my children Brittany, Brielle and Brighton. I love you so much forever. Then only Basimo Genze. Big up. Big up on yourself. Koja. Big up. Cox Chibedi Mbagala. Mwena abachali banga supporting Ibra. I can't thank you so much. Thank you for hosting me. Thank you so much. Mubeere bulungi mweraba. See you.